Zura amazima kuchana ya fea Zura amazima express wetu wetu watingi leo na telo kulama na tutanyi nsonga mbera umaru kakanzi the unbelievable guy that guy that your mama wondi about kulama na tutanya nsonga wetu teo wetu teo wetu teo wanangi sima nina luachi buli wenzi ya saidi zeno mkua etunia sima nche chili saidi zeno poza nama itabaja? Kabanyi. Banga liba dede ni bade manyera wena wakati ulo era nevenzize mkuba etonye. So wetu cho kutugenda mbadao mami muteri na mkubile isi mbanga liba dede ninyo. Ne nyumbeno mujukire ebyalimu otherwise nga sina bagenda wala era siko wakubeba kubeba zamu abantu abatulabira Abu Dhabi abantu abatulabira Kuwait abantu abatulabira Oman Afghanistan South Africa Canada America Switzerland whenever wherever you watch us from bananga abantu aba Oman Jordan ko wananga abantu abali Abu Dhabi abantu aba simanyi na kumanya kata season na zona Somalia abajasa bali Somalia mbagala nyo bajasi bangabali walo mchala bajasi bangabali mu quarantine na mwemba tumideko nyonyonyonyo jadala dala bajasi bangabali mu quarantine abakomeye ku Somalia mbagala nyo na basirikala bali wano mwena mwena mba tumideko nyonyonyonyo afande kasinje kutumideko nyo webale kubanga onjagala nyo ahona leba nacho wala chinji webale nyo kubaka tena kuzino ya uliko saidi yango onjagala nyo ngambe mtu yankolele gwanga bya mugaso nyo nacho wala chinji na kutumideko nyonyonyonyo na basigadde mwena mwena mbera na mtasukola dheri na wetu era na inga atetu kukusa ensonga otherwise enyumba eno ndemu na mkisantino bavu miramu ebivumo bingi nyo na atelu alero ndemu na mkisantino bambi bazemo kompita nizaya awatali wo awatali hapa kazo kemba zeyo kukatono nyo evite vimu kubiwadeo program weno evyali mnyumbe na evila rawe tata andikila mumanya katini nyo then oluwa nyuma tukomeo mumanya atenga watu kukikola bulijo na bagamba antino buli aliaza amanya munne, buli abba munne, buli aloga munne, oberako neko merero. Oberako neko merero. Manyanti nevito vipi yonobi yonobi kola, but there is one jar, there is one God who will put you down. So, wetu, atitugenda kola babichi, eliani mprogram weno, ino olivanyi matukuna. Bwentuze ekisa ngamba jajja ne tata ticha mazima embera gino gyenkola ki gyendiko enyikiriza muko katulaba nga jo sanze munyono muganda wange nolima ngo tageti nze nti kati apply obe box oyinza kutwala kulima nga elimitu alago atano ne tuuka mu season ngekya mazima nga atinga obanga ya mitu alejo ebiri ndane nda mutufu ngati nkola kinene ati ngafuna kitono ne ngamba atenga manyi emali ya tata jeri kati natuka nesaba jajja nali integeera okay yeta inawo bya bugaga bya bya yakola inzo kubanga yeye yekoleze mu nainga ine bintu bya bya yekoleza nga gobira banoloza bintu bya tata okumbe nga bya ugundi bya tata omuto nga gobuza bya kitawa kuzala kakati bino je gambye ago amayumba je mpulira kati basenga ngono bera nesenga nachale waka no ulianga jajjanyumye bane guni ngatadda ngaludo naka ngundi enako ezo wali weru twagenda kumayumba ge egayaza ngamazo kuzema mayumba ge ngamba ago ga gatata ala mayumba ge ekajase ago bwentyo egayaza atato ye yalikola byabanja ono talina mugabo talina Jaji, njaga tukwatagane bulungi. Ono talina mugabo. Talina. Alina kukola bibye. Pole tata we yakola bibye. Niye alina nayo kukola ebibye. Kakati gwe bali batabani bo si bakiri? Tebaana bange. Kakati ye bw'okiba ng'olina mutabani omuto tata wo n'omuto. Mutabani wo simanyi muto. Yadda kuli. Yadda kuli. Ye lwaki teyakolera ebibye? Akukungwa akula. Nakamyu. Nabo nsulira nembona abona nobwano tata okugenda ebwe akole sente zinyambe so sikuyamba ki bana yali nakolera bana be kisha kolera ze kunyamba era yoko munne nafa ne kuzuku yo basenge ya fasenga ye ya sigara okusinga okusigara zo musenge guno Serugando olaba. Naye kati jaja tola mpo echo chigambo pa yogende kibyo so olocho okwogera ne singe ya fire ya sigara. Nesimila leke na mkola ya uja wato Nende ya angakuno Kujia angakuno nga mati nchubu kwa ulimushiri
Mwulo za chemu wako la mwama la tajia kusola kuda kuno. Chichiche tu wako la chichiche choche wali chetu wako la. Chichiche wa chemu nemeso kuda. Ngachi machi. Anti ya manyene zimpikita ambula burungi. Tagenda kuda. Mwenda angaze zirandai. Mwule ulimusaifu nyoku wanga mganda u. Abona abonereri. Gweno wei agalila mubintu. Mwagete kona niti abona abona. Nze kugambi ya wadanga. Nze ndidayo. Wadanga. Nadda kuno. Mumu ndetera ate nawe ndi kutia nze ndi konge ya mukuba nestara ko ya ndenda rozo sikaza banga chimusimo sinze ka boli ntegekera katyo gomiro coach nayo oli bato na munde etera ngo chalemedde ku nsonga zino. Okay, oluvanyuma lola bintu ebyo embeera teyali nnungi eri mwami Mutebi so n'ensalawo n'engamba okengeri gyali omuvubuka bayinza n'omulemesa okulima ebintu byona bamubako so n'ensalawo ne mufunirako akalimu ku hardware gy'abadde ng'akola naye nabadde awo n'ankubira essimu bingi nnyo ebibaddewo wakati awo mu bulamu bwebabadde nga tebangamba mbadde simanyi nakumanya nti no baafiirwayoko anyway kitalo nnyo bitegedde lwa leero naye mwami Mutebi bweyakubidde nenneebuuza nti oba ate ku mulimu baafunye buzibu ne boss we naye kakkana n'ampitiramu mu nsonga era ne tusituka so njagala naawe atubuulire lwaki tuli wano then oluvannyuma tutwale programu yaffe mu maaso so Mutebi kakati buzibu ki kakuluno lwaki otuyise lwaki nkuyise nali ndi ku umulimu tata nokulaba nga ndaba kasimuka tata ngamba tata wo kidipozo mwenye nabanye owebweru nina wano tulina wano omukambu ono yali atutta luli ewe owebweru ngamba nenga okuva twa bajja mu kyalo nga tankwira nga kukukachi kukasimu nokulaba simu yali tata wali ewe yali ewe nenda kasimu ya tata ngamba tata ngamba ki na ngamba Mutebi ntu wanji oli bulungi eti ndi bulungi naye ndi eno njagala kukola ki okudde eyo kale okubangira tata amaze banga agenda abingamba kibeera nga sikipya nnyo nolagamba tata nangamba naye ninawe ndiko wano akusirikireyo kukka sente nti nolagamba nasirikireyo ekinaana ningamba tata nenkwata kati nsubira okuba ndowooza nakubirako nigamba tata ampereza yo kasente nagamba ngenda kufuba nnyo okulaba nga tumujjanjaba kubanga alina ekyamutuula ku bwongo kimuveeko nenakulaba nga tata ambuza oli bulungi eti ndi bulungi oli kumulimu nagamba ntimunagamba kale bulira okuba nga oli kumulimu nagamba mwana wange nkola ki nkomawo ekyo tekyaggwa nenakulaba nga tata mukyalo ankubira essimu nti mwana wange njagala kukulaba niko lw'okundaba neŋŋamba tata neyasirika kakati oluvannyuma kiwaŋŋamba kyozze nga ongumya nti Mutebi tofaayo pita tofaayo embeera ejja kukyuka ntuufu nokulaba ne jjajja lumu nankubira essimu omuzzukulu wange ekyamazima essimu nakijjawo kutyo jjajja kiyakola ki kiyaŋŋamba jjajja omuzzukulu wange jjajja nejjako essimu saamunyega kati mba ndi awo wayiseewo ko noza zaali wiiki nga bbiri tata nankubira essimu nali bize ate wankubira essimu saakola nali bize ojjuka ku saawa omusana tubeere bize saawa mwenda mbandi ompumuddemu nadamu nankubira nagamba pita akonze wangi so nagamba no muganda waafudde mugamba muganda wange ki nti muganda waafudde mugamba kitalo kati nengamba mukwano gwange gwekola naye oli jona nemugamba nga nokuziika nengamba ne Peter wasiriwala oluvannyumizaawo kati ogenda omusajja oyo nemugamba ngenda genda okola ki netugenda netuziika era we natuuka yafa kati we natuuka kyenakola jjukira nalinamu akasente nenkwata emitwalo gyali 25 nenjiwa taata biyambe ku byoko taata yazikwata bwati natunulya maaso nanyokota neyesooza nengamba kakati tumaliriza okuziika abantu baabuka ampita mwana wange mbadde njagala taatawo mpulidde ajja naye mbadde njagala nkuwe tukulage yagamba kumpa tukuwensonga oli mukibuga nemiri mukibuga tukutwaleyo tuba tukyayogera nga ne jjajjajja omuzzukulu mutuufu ku mbeera nawe gyolaba jjajja nga endaba
kati esika je musikamu mutufune nasore ngamba ekyamaza nakukigamba mu urume sali ya mumere oruzonga eta kumiraji wa mulaba mu wali oluvanyuma nekyeje miraji wa mulaba mu wali oluvanyuma ngamba bano babalaki banjagazaki sali ya mumere era bana vaone ngena ukaotere kangere wale twaba tutwaveri olwasa kugena kaotere ketwali ya muwao era bana ya kamere kange pano kuzika ni bali ngamba sanka kasa ninyo kulachi ningenda kati wangu bila simu nti nkomye nti nkomyeo ne kunyumiza nange nagenzeri pake wanga mati a chebaliko bali serious kubanga ongereje na gama to lugero ngenda dugusa era na chikwa bali serious oro batandise okutugamba batandise oba rugame muno gato muntu alokusoko kuba mutima ningamba budget ni tubeerawo tata nabera makubira simu tata ngunda embere chuka ngali nga tata uno ba no tata onti alingo bechi ayike chitu echa kwa ngo lwacho tuisa wano lwalero yeso okay mbozi ya mtemi yo msajja kati auda kati ayogeza ko betwali wano yali ayogeza naku kati uda ayagala kuogeza ko kusanyo otherwise abantu betwogera ko tebali bonayira we wali nyo wano era bali mu nyumba ano mutebi bonabana ba family ewedde yo so jaja wuno ano yamfumanye bigambo bingi naye kati wuna ni nanye mutaki sobola kwata kubitono at least e chobe mizige biri oba isatu nemu tu omwana na tandikira ko jiriri dawa kata wuno je yazimba tajiriyo yale kazi ndiye ju wanije yale kazi ndiye musobola jinda kagera kazi ndiye sende za baba weleza zi. Ise, de baba weleza sende ne wacheka wati wabari ne zizimba. Zibu, goto alide mero msangali mogwanika. Goto alide mero msangali mochi. Mogwanika. Ngafunde. Na ye kati. Jeja muzibu chi. Abuzibu. Muzibu chi wabu. Katilu wachi mtemi muamu yise. Tebi tuamu yise. Tuzibu kumanya. Tuwa mwise mtei. Mwisikuru wange na mwise. Tuwa mwise ne tata we. Tumulage. Ebintu bya kitaawe. Ate nno tosini kansula to bire kayo. Kati nno gwe yogera. Mama, kakakana. Ati kati. Kakakana. Kakakana mama. Kati. Onsaba kisoni wojo oli adam nai oli mukuru oli mu kyali myaka gyange nze njaje toyina cho wankola nsaba toyina kisoni wojo ina nsaba kisoni wojo oli njaje toyina kintu cho wankola wankola ki ntegede tuwansi wo mumanyi waguru wo mumanyi wansi wo mumanyi wabera waguru wo mumanyi bachigamba buli waguru wo mumanyi apera mumanyi we batwe bachogera Nse temani ndi muganda atoze mukumboza mama bera kumsunga neto ndatana za ndaba mukama bera kumsunga mama bera kumsunga omanatu mama omanatu yevude mama kakanya omanatu yenuyo omanatu sokoleke mpulira nyo mama kasoka tamaleke jeba reso kali kutanye mutabani mwana we yafude yafa yafude kubyombi awezeza esande satunga afunde lwachi tuli wano lwalero chibinyo tino wafiro mwana nyagala kumanya lwachi tuli wano lwalero ekisoka sokira dalo kwebaza olwo mutima gwolina olwo obuvumu bwolina okubanga wajjako wano endere yaliwo yijuki sokira dalo kwetondera onsonywe Onsonywe kasituli musajja. Tugenda gumuwa. Akakole. Kakati no mumuleke nyanya n'ebintu byakola muleme biyingirira. Ata amala okulima nyanya n'akola ebintu bya atuna byone mu mubi. Agenda akole ebirala. Munyanya taddayo era tuddangayo kulinya ekigere n'eki. Kuba kyogenda. Omwana wito wantema. Byonna ebizibu bikola ki? Bibeerawo. Naye ekiseera kye nkuyitiddemu. Njagala mutabani wange. Muwe ebintu bya kitaawe byonna biwe ebiri obwo we yali akola naye ku kyentuuseeko
Umwana kamuwe bintu vya kitawe nga mulamu. Mbilina. Njagala nyo kumanya mbanga liba detono nyo chichicho tuse. Mfiri duo mwana. Echiri ye wangi wanubuo chidaba. Mfunye vizibwe mitebe lika. Stuff, daddy. Wanwerwe mese. Kati nyuma lwe sulomunu. Uyizu gambo msajyo ba emese yenka nakapa. Etambula ngo mtu. Umwana wango mtu. Kati na yeta ndiso kimi ni indusu. Nzigula ba nsula ntude. Nsula ntude. Mwana gena nsula nga kate yeba se. Yobe la musele. Na ye. Dime rina ntambu de. Ntambu de. Ntambu de. Dime rina. Koze vaku bintu ya Muganda wange. Bigenda kugwa. Na ika kate mwamuli mwali mwaloza. Ntio kutwale vitu ya Muganda wange. Stani habao. Nye wati mwairiza nyo stani. Bulisalu wati mwairiza nyo stani. Tata nsaba kwetonda, nsaba kwetonda. Nakemebwa. Sina kintu zivu, sina kimusango namwe. Mwavu mebe nzaba avumye buluwembera bavuma ba. Tamwina na chemwavuma because buluwembera bavuma. Ni mwali muluwoza cyo kutoko kutwala ibintu bya Muganda. Mfuna. Sijja kulimba. Sijja kulimba bye bintu bya Muganda winalimbi tutte. Awulira ngo yagala obula mu bambi bintu. Gumoto yandi badde bamu bintu bibi. Tobimanyi. Tobimanyi byava. Eranze okufuka wano tomanyi lwaki wendi. Nyo tomanyi lwaki wali. Simanyi lwaki wali. Ina. Onsoni we. Wadoli mwana wangi na Yesu niwa. Nsonyiwa. Binti mukama wangi omwana namuwaliriza njogera omwana binti byonna bye nagamba era kati njogera ku ntobo y'omutima gwange byonna bye nakugamba ku mwana oyo byali bikyamu n'ensonyiwe nali sikiramu nange simanyi nsonga lwaki nali sikiramu. Omwana ono nga mwambonyawo yagutala wanga n'omwana akufaanana. Musayi gwange. Gutala wanga akufaanana n'okufaanana. Kifaananyi kyange. Era nkyagala nnyo. N'ebyonna ebyaliwo nsonyiibwe. Kasita saamutemako kugulu. Saamutemako mukono. Obaka kisawa zino. Lwaki bano baagala nnyo okwetonda saa zino? Olw'okuba omuzeeyi yagambye agenda kukomawo. Nikwo yagambye agenda kukomawo. Ate nkyatuuka. Naye era tubadde mu nteekateeka mutabanize mbadde nga ngamba taata w'abaana banga mangina nawe omwana oli omwana waffe naye gwe tolaba nga oli muto nnyo si buto gwe tolaba because ebigambo okutolaba nga oli muto nedda ssebo siri muto ndi muntu mukulu muzeeyi gwe tolaba ono omwana ganda banga owasa omwana omutenyo ayi abazeze 18 ate ndekirala essente zaaliwo ate n'abaganda bagamba ettooke tto. Mkuzi ndaba onu. Onu yata ni mimi ya kajonu. Mkama wangi. Echo tuchileke. Na ye chikuru. Echo tuchileke. Na ye chikuru. Tuku yese. Obelewo ngomu julizi. Ngomana tumule bintu byani. Biachitawe. Tufunye bizi mbinzi. Omana wanga afudu. Omana wanga afudu ya wade kuni. Ya wade first born. Yesebo ya wade first born. Ne second born na yali. Ne yunga atetoto. Olinga tola vikanga mtu ya firidu omwana. Mwana, mnange kwegumyalwa nakola ntya. Naye ng'omwana yafudde kati n'owokubiri naye ali bubi naye tusaba busaasizi mutabani. Tusaba otusonyiwe mnange nsaba onsonyiwe na byonna bye nayogera bye wantuusaako obuliisa maanyi byonna tebyaliyo. Wakakasa ono yakukwata. Kati saa yakwogera mazima wakakasa ono yakukwata. Nedda ssebo tekyaliyo nali kwali kuwayiriza naye tusaba otusonyiwe mwana waffe. Naye gwe tola amaaso go makalu tolinga omuntu atali na mukwetonda. Ssebo ndi mukwetonda ndi siriyasi. Kubanga bingi bye tufunye tufunye ebintu eby'enjawulo. Yafiriddwa. Naye nga amaaso ge makalu nnyo. Bikozi ayogera nnaku naye ndaba amaaso ge makalu. Si makalu ssebo. Oba muyina ekirala kyemubala. Nedda tiwakyekukwese. Kwetonda okuva ku ntobo y'omutima gwaffe. Okutasafiriddwa omwana. Ssebo.
Yesebo. Mwana ya fudi, mwana ya fa. Mwana ya fa nangere, mwana ange ya fa. Mbuti nilewa jaji ya katu, jaji ya tae mwuzi kula ayamulu mnyenye na ukusinga kwa ya fa. Mwana ange, mwana ange, mwana ange, mwana ange, mwana ange, mwana ange mpulidizako. Kaba kulete de nasi kandeo. Yenai kenina. Nga wamu labi ya kukati. Kwa kuba yeba sisenga mwule. Na yenge obuzibu mwevu. Obuzibu mwufa kubitu ya mganda wange. Zekola bantambude. Era njagala mkuburide. Ne waba wasigade yu kachi kachi. Sagala mampeko. Sagala mfune. Sagala mfune kwa daka gabo mwekati. Diyo nabiyo na nyenda kubidi za umwana. Mutara ni nyenda kukue bintu vio. Ala vika bo ogeola odulo kubata atajia. Aha. Katika mbuze, mamali mubala choku wata mganda mwene mumu sivire bweru. Mganda wangi, biyamfuna. Ate ingawe na gande bweru. Mungu na wagende bweru. Na wenyeo, sagalo yogerengo mtu wakulide mfangire. Bino wa ingira mubi ingire. Mwene wati yo. O ingira, o yogeranga mtu wakulide mfangire. Bino wa, ono maza banga chingo mwaseza. Miaka mitono, bulichimuna chikola anga. Oruwa sitani. Oruwe mbeera kuba sente zaali wo. O wama wili kuchalo kuna kweko mkono. Haa. Nida sebo. Yali msomero. Mama akeli yudu. Sari msomero. Nye mata kukuzi msomero. Ano yudu agela kamato manato akuteka tingatete ya kwata. Nawe mama kakati atebio vyachi. Ate mama atebio vyachi. Kumanga muhabite zanga. Lika tuwe tonde batu. Fenda tuwabite zanga. Tudile kutu mwoni kujimuni. Nawe wenyini nabiku nyonyola no kiriza nchoge. Ugaate wano, abasajja, abali bajjo kutima okunoonya omwana waabwe, gwojje mu ssomero, ennyumba yafuuka ekisaka. Si ya mwana, si yaki, ensonga yakuyisizza, obeerewo ng'omujulizi, era nga bwe wajja okunoonyereza ku bintu by'omwana, kati ssebo nkukakasizza mbirina, era we nali njogera byonna, byali bya buki, jajja, emboozi yonna gye watunyumiza wano, ontuno n'omwana abikola byonna byonna bimenyawo byali bya bulimba. Ebyo byali bya bulimba. Nga njagala omwana nga abeere bulimba. Ate n'omwana amwebaze. Kubanga abalabazi baweereza nabutabaako kibategese naye kati alina ky'agenda omulagako. Kakatundu ako maama ayogedde bulungi. Amwebaze. Kati senga yali ali abadde agenda mulaga ki? Akatundu ako maama akoogedde bulungi. Naye bw'atanneebaza tewali mutawaana ne bw'atanneebaza. Kakati nze waliwo ebintu bye njagala okubabuuza nga mwababiri. Mbadde nsaba oli omukyala yaaveewo nnyabo gwe ssavaawo. Wenye ugele la singa watu usedebu ilu. Njagalo mchalo ya veo. Njagalo mchalo ya veo. Walubi ya gende. Njagalo babu za mwarabili. Bichibi mwaku. Mama. Chingo vese za uli wazonga mchala mchala. Mumpuli ya. Uli mkazi mkazi ati mwana mtu. Njagalo babu za katikumwe. Ababili. Chiche mwakula. Mwana. Tuwa genda mnyanja. Tetuagenda mu nyanja wabula twagenda okumpi ne nyanja we wali omusawo njagala nkubulira amazima mwagenda mu nyanja bamwagenda kwagenda okumpi ne nyanja we wali omusawo wembeera nyembeera mbi niye bwe nakomawo nga muganda wange ya akumiddeyo ne ngamba abeerereyo ddala ekikulu kyali atandise okukasuka kuki kusente era bwe yawutawe yaweereza nga sente nepesa ne maama oyo sagala neegaane nti bwe tumusibirirayo ddala ddala naweereza kasente fe ne tubeerawo ne tugenda ku nnyanja ebusaabala we wali omusajja n'atuwakala eddagala era maama oyo yafuna akabwa akawanga kembwa ne tukateeka ku bijja ne tumusibirirayo ddala ddala natandika okuweereza akasente naye munnange ebintu byefudde ebintu binefa kimanyi nti saa zino mubinyumya nga banyumya firimu si bya firimu naye nga bituufu njagala omanyi bwe tubeera wano tetuli mu katemba ye taata wange si katemba si bya firimu kati muli nga mubala ki mazima ddala nga mubala ki ndabayo omwana nga oyo omulaba era y'ensonga lwaki ngobyewo oli omukyala weewaawo oli mutuufu nnyo omwana nga oyo omulaba obulamu bwe butono ono mulwadde mulwadde musikoseero nasima yasobola okuwekolera ne ŋŋamba kati oli kakolerero ono
omulwadde atasobola kukokaluzana era bye byamulemesa eri ssebo kakati gwe olw'okuba oli mulwadde gwe n'osalawo kuba nti no odda ku mali ya muganda wo bulwadde kyobulala okuluma bwebwo yeate era nabuko sente ze yaweereza nentereera naye nga kenna gambye akantu kali omulabe sitaani nanneeyingizaamu okimanyi ebintu byona byemwogera omwana ogundi muteri yaliwa nabawulira ebintu byemwakola taata tusaba kisonyiwo twagala awulire nga era nakuyise obeerewo naye abeerewo kugamba mukwase ebintu byona saagala kunanka kati simanyi gw'owa okusatu oyingiriramu wa naye ffe kyetusaba kimu kubanga era ku myaka gyo bwe nkulaba nga osimbuludde ekiro omusajja oli kiyasimba wali tonajja wagamba gwe toli mukatoliki ojjukira nti wayogeramu toli mukatoliki tosobola kwajjusa nkuddizayo okw akatandika okalaba emabega ebigambobano bw'oli musanga nga gambye nti nswa tera nga takyampeereza bitoto jala kusanga nene ennyumba ngati kubanga eri eyo omwana nge gyenjagadde esooke kubanga bwali bambi mutoye erabike bulungi kati ngenda kutandika kweno bwaziri eziri erizo emizigo mwe tujja ssente munyingi ate naziri nga zijja naye ngenda kukakasa nti nebikolwa byo byonna byonna buli ali mu myaka gyo nga badde yeesanga ggwe agenda kuyigira ku ggwe ogenda kwejjusa mukigambo buli ali mu myaka gyo ng'akola ekyo agenda kuyigira ku ggwe nze ndiko ngeyamukuba nesitalako yagenda gambye tulinamu nemmese eyeekanembwa nga yasazeewo okujja muno etambula n'etambula n'ogiyita omuntu ate nze buli lwengwawo ndaba muganda wange nga ngamba ebintu bya mwana wange buli lwenzibirira omwana ono yafudde mwagezako okumutambulantambudde ntambudde yali tanaba kufa yasuuka kulwala lwa alugutana ayita ennyumba yeegindi si ya taata taata ngono wetuli si waffe tal nentambula naye nga buli wamwagamba muganda wo muddisa omwana wa muganda waomwana wa muganda wa bonaabona omwana wa muganda wa kaba omwana wa muganda wa neŋgamba tuzeyo ebintu omwana omutoyo najja nkubanga emiggo munze mbivudde nze nabyava ku nze munze ndeomwana omuzukulu oyo nankuba munze naleeta ebintuamanga alina ekimuto kimwambadde kuba natubuliana gye twagenda mbwate nze muntu omukulu yandibadde akuŋŋanya ebintu by'omwana wange ate nembanga nze ate mukola kanjogere kino ompulira wetwasimba akawanga kembwa nga kasimula ku bijja ate lwaki wakajja ebintu ebyandibadde bibakuuma ate wajjayo byaki ngaate bikyankuuma nga bikyankuuma kanzireko eri mutere ebigambo byebogedde obiwulidde kikyoyogeraku ekyo nze ekyokwogeraku ekyo ekyamazima ku bbanga lyentambule ne taata wange ku bbanga lyentambule ne jjajja wange tekyamazima matuufu ku mbeera z'abavubuka twandibadde nga twagenda wala nze jjajja wange musaamu ekitiibwa kitange musaamu ekitiibwa olw'ensonga jjajja yeeyankuza maama yandeka nkyali mwana muto era mukulu ekyamazima ku bbanga lyembadde nawe siri musajja muzibu jjajja mbadde tolaba nasalawo okubaviira neeva mu kyawo nenkolaki neŋŋenda nze era ekizibu kyange kyonna twagenda okwyita onyambe anigala kunkwasa bintu byange kyokka
sinazi chingana kuongera ko njubachi singa muganda wa mwako mao mwetegese kumukole nachi oba mwagala kome umutile wano aa tugenda musanyukira nnyo tugenda nakumwetondera ate muganda wange nganzita wachi mwana wange mutemote tugenda nakumusanyukira nnyo tugenda mwetondera bitutegese ne bitu byabirabe nzera nkugambye sagala yo kantu naka ka muganda wange oja kupangisa nja kupangisa njuje jivamu oba natula mkayumba yenyeka je wamale bweru to walino kokolera yo kwade ha muganda wange ate byebweru nje bireke byannemesa empewe eri okola nnyo era kye nasingo naye mwe abawoza simanyi bwe balemesa bali ate abali ebweru bwe bakola mwe mu ate mwe mu be sente zaabwe mwe mu be bintu byabwe naye nga mwe temusobola kukolerayo naye abagumidde okukolerayo mwe mu be ate ebintu byabwe ate yabibba teyabitegekera era era nze nsaba kisonyiwo bye bintu mu butuufu twali era singa tewata olabika mukulu gwe olinayo watambula naye ebintu tubimuddize nze sina enatamu naye mulowooza nga nali ngenda baleka muli ebintu byomuntu mwali mulowooza ngenda baleka mutwala ebintu by'omuntu bwamutyo nedda kitaffe jajja mwe mwali mulowooza ngenda baleka mutwala ebintu oli mu musibire imagine mutabani wo gwandibadde weegomba okujja wano mulabeko kandi ono nga muto ate mutasobola kaluuse kukulusana kati ono muto ku myaka kati oli bwakola kyogamba twetaaga mulabako muto wa miaka nze bwatali yagala mulabeko ekisooka ebintu by'omwana ngenda kuba bikoze eki byonna mbimuwadde nze mukulu wange ne bwalijja ne mpulira nti yazze nja kubeera yeyo ku kisenyi ngenagenda ku kisenyi mukyala eyo nzimba akasiisira ebintu bino bwe babiranga temwaswala kukyala ne sekuswala ow'oku nsi era yensonga lwaki kuno okukyala olowooza bakyaliwo atwagala tukyaliwo okunywa amazzi olowooza bamulirwana si be baziikirako ng'ate nabo bamu tebaagala mu butuufu mutusonyiwe banaani ekyo ekibonerezo kye mutuwadde kimala kimalira ddala kibonerezo ky'amaanyi nina abaana aba nze gwolaba mbadde n'abaana aba kati ninoomu kati nyinga atalina kubanga noono akene nanduki naye lwaki mufamire mumuzaala babiri bokka mama lwaki abaana bowa bazaala babiri nabo bazaala babiri lwaki tulinjibwa ebiika amajaga lwaki mulinjibwa olina kyewakola olina kyemumanyi ekitambula mu famire eno aye nabira awo atufuuse enjibwa oba olina kyegwenga gwe mama oba olina kyomumanyi ekitambula mu famire eno siina kyemmanyi era bino bitandika mbitandise lwa sente zino omwana ngawo n'omuto abe bulungi ng'omukulu yabo n'abonanze kyosinga okunyuma owooza omuto abaire bulungi ate omukulutwagambye gwatusinga byetugwagala otusonyiwe kuba negundi emmese ogiraba bweringisa ate taata tomulabangaku tabonaabona ate singa abadde abonaabona bino ebintu yandibikoze ate okumusibira okubeera eri gwemulowooza eri ali bulungi bwemulowooza buli muntu ali ebweru yeegomba nnyo okubeerayo anti fe tulabanga esente zijja naye mwe nemubeera nga kwegamba temumukkiriza kujja nekweyagala mu bintu bye ate beyandize nandibadde ndyawa ekiseera ekyo kati aba ekyana kyabandi kyeyawasa kati kyandibadde kikola kitya naye nasonyiwa okimanyi tino mama wali alinga alina ekikyamu ku mutwe ebirimo byaba era kati alina era kati alina nange kenyini neewulira siri nzeka naye ndowooza bwe natikuka omugugu nenkwata ebintu bya mukulu wange nendiddiza omwana wo ndowooza naatereera nange kenyini neewulira era senga nange era mukyamatamukambeeraawe mbadde nange ngenda nerwakuba yali yakitaabwe yabadde ekyo kyoyogedde kituufu tetulifeka nekyetusaba bwe kyemmanyi nze era nga bwe ntambudde bwe nemala olunaku ne lukyanya ebintu by'omwana byonna mbimuddiza nsuubira ngenda kutolokoka emizigo mutebe wagamba wawulirako emizigo gina kina wange wagamba wawulira nyumba nga ziri wanawa waliwo najja nankumbiri nekansanga nentebe yakasanga sigimanyi entegeddekati ekyo tubadde tetumugambanga
na yo jeri eka omateri ya kansa jeri ya mizigo 12 kati ndo sebo ka kubuli ndwe yasema yo kumpeleza sente yangamba mugulire nte nte zungu nya oyo mwana sachi mugamba nejizi wena gule taka era netake ero nyini nengola fa siku sente yangi kusente ya mfuwa kakati sikuwe sawa zina vinobio na vinobio ongira chechi vikuogeza onatina ukufa nisobuga simani na ye mwe mfa na mfira wanu chija kumkola kubi na ye mwe mfa nga mazo kubi za umano yevi nitu yamu ya chita hawe nisobuga mchua mkama kwa manjia matuwa nizo bala banibara waza nevi nitu yamu mwuri muka temba umwe nisobuga ateta kisine basi boba Ona mama mureke mama kirabika afunye mweke kizu banange abale bazura amazima mama kirabika munasonywa kirabika inamwe kintu cyatanso kufuna mu naye akatanso kujamwa akantu akalinga kazole kumupeka tono nyo nande najido hano natanso kulaba nga mpita mutabani we ampita biki ebinamanya gatategeka so nchitegedde nti nayizo kubanga inamu so mu bigambo bye mujja bisenge jampola mpola subuga Nenda nyoko ani? Pazi kati manyine mama kuita manya mandi. Nenda kukelene nyenye vigambo vya mama. Mama ngenda. Ah obuzibu mama kati obo mtu atanso bufunadi. Era chemkisa atanso oluvanyima okuvo mwana omuzukuru we yafa. Mm. Embera yage nange chuka. Nochi manyo tola bamba agenda kugwira dale delo. Nenze kakasa kuchenta mbudde. Echo choke ekimkoze secho. Kubanga tetuna wayo bintu nebwe namalo kuwayo bintu mama ja kutereera kati atanzo okologo otananga alogotana nnyo bwatu kijja kumuvako kiterande kijjane kimuvako nero kuvawa kama zaidi byo mwana tuyito mwana ye ndi musanyufu nnyo kuba mu mwana yaze atenga naweze era sagala twaukane nga sina ba kubalaga bintu ebintu nze stamina biraganze ebintu tujja funa olunaku twarenji nga tulale nti noba tugenda ne tuba ki ne mubikwasi tujja bbaaga naye njagala nnyo kati okumanya nandyagadde okubuuza jjajja ebibuuzo bingi naye ajjajja ansaza mpa luli yali wano waliwo ebintu bye nandyagadde omubuuza naye ansaza mpa tezikwatagana ebibuuzo ebintu tebikwatagana ensonga lwaki sirimu mubuuza nnyo because ansaza mpa ziraga nti nalina ekizibu ku muntu kati buli lwayogera ayogera kino ayogera kiri ayogera kino ayogera kiri ensonga lwaki nemezeddwa okumubuuza Obwongo kirabika bugenda buvaako mpolampola ate ekyo si kye nayagala si kye nayagala si essanyu lyange njagala ki tulaba nti no jajja akwatagana ate obwongo at least bwaba yeetonze obwongo budda so njagala kubuuza ani aleeta pulaani y'okukola kino muganda maama oba lwakuba kati omulaba mu mbeera eno byayogera nga tekwataganya ensonga lwaki omu bwevebweru ngembeere enyaniridde nze twatuula mama n'aleeta ekiteezi ekyo naate naye nekiraba nga kikola ki nga kijja kuba nalisina mu kiseera ekyo nalisina kyenzakola ki kulya ne tugenda ku musawo nga bwe nakugambye ne tuleeta eddagala era ne tulikola musawo n'atukola bulungi nnyo kati mbuuza mwe babagamba eddagala lino lyemukola lyali lyaki kumusibirayo atakolenga nnyo naye nga kyakola kijja butereevu wano era nga bw'afuna ekikumi kyonna kibe nga kimwokya nga kimwokya omuliro okufuuka nga kituuse wano omuliro naye kati kyonna kye twakola nkirabira ddala nga ate kiri kuffe kyonna ekyakolebwa bye twasaba omusawo kati tulabika bididde ffe kanzireka eri mutebi ani mutebi njagala kubuuza kakati ebigambo bino byonna biwulidde oli mwetegefu basonywa mwolwaki temuddayo kwomusawo wamwe ne mumugamba ebiriwo bayinawe ekyo mbadde nirabidde kibuuza yafa ate tetusobola ta kuddayo tusobola kuddayo ate buli lwesitula ekigere nti oba ngende ndabe tata byensanga bizibu nnyo ddi lwe mwetegese tukungaane
tuwo mwano nebintu yeah. Nebo ngamba wacha nebo ngamba kati watu kuende mese jatuli yekiro mkati tunula olaba olaba mwano jaja tumuleke soka tumuleke nebo ngamba wacha deo nebo ngamba tugende kati deo mtabi dilo wete geso kula wanga tugenda kati onakule niwa niete gese kubango onakule nchia umulimu nzali yonze kuka kubanga lero tutusobo jukila wazi usalamu kama wange zabada ino kubanga aliwo unakule ncha anyambi yoko gwengeno kuwela mazasura ndoza tu kuchikole weekend ii mwana gena kuchikole weekend ndaga la uza muganda mwemumu ulizako ha ni maze miezejo era mchanga tanga kufuna buzibu sidanga mukumuliza lwaki simani mwenza uloza nali yali agenda kusigala nga musiro bangalona simani kitange naye nsaba omusonyiwe nsaba buli omu anyigirwa eri yanyigirwa ku mwana oyo ansonyiwe Buliomu, era ne muganda wange wajanga, kubanga ekikulu kiri nti nkubuli, nti omutunulako. Kale wajanga, omunyetondedere, era omukakasi nti nsubuka takyalina kantu naka, kako, kubanga sagala kusigaza, ne bwe libanga pesa, nga nayambala esaati, gye najja mu ssente ye, ngenda kugimuwa. Nyinda kujimuwa. Sigenda sika za kantu naka. Era. Kwa dira chi? Nzene dira mamba, nzene nsubuga. Onona mwode, onakulida wakuitani. Ye mutevi. Mutevi ya baya dira chi? Mamba. Kwa mamba. Ii. Kulida langira, bora bafu. Fate mamba, teba langira vimichi. Ii, mamba inangira. Kati mamu kwa labi nonga mwusu wazibu wakaba kwa mwana. Ete chisoni yewe. Ete chisoni yewe. Ete chisoni yewe. Nse chimani nti. Mswade. Era naswaruka. Era andi mswavu. Era gozi wano. Njagala njagala na kutambula kuchalu maneto onda. Simani wabwa chachi juu kila wanga mba nchino notono manyi na muzukuru. Kati sazo mkaka siza na muzukuru. Mwana mwana wangu oyo. Bamu nina musula wa akirira. Mwana mwana wange ya musula wa akirira. Iyo atirira. Sige anezi vako. Iyo na atirira. Atira be meseche ya anko. Dava. Mweno bongo. Mweno mutogo nazi ya mutakula takula. Ni mwana mwana wangu. Waya zi. Oba unajaja sesi ga vigambo vya yogera nawe. Una waya zi. Uchana zi wane vigambo vya yogera. Vitebiku wataga na sesi ga waya zi katika. Echo chayo gedi. Chitufu. Unu mwana wa muganda wangi. Dala. Wetuali wana ya mwegana. Era nawe wetuali ya uwa wagamba guono. Tomu manyi. Katisa zi nuluwache mumukirizi. Biari biya mfuna. Na inge chikuru. Echitufu. Okuva ku ntoo y'omutima gwange oyo mwana wa ntungwe zaffe ndiwuzira omulaba ekifaananyi era ndaba andi lule neewuunya nnyo nga ndaba akufaananyi ate bwe yandaga ebifaananyi bya taata we ate ndaba nga bafaananyi weewaawo mwana wa muganda wange ddala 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 kyekutegeeza okukola singa abatabasonyi Sima wakati wa sonyi ya. Mbade mkusaba. Echibuza echo. Ochileke. Ore mena chibuza. Kwa omwana ainzo kwa. Okuchikuwa hata. Atu sonyi we. Mamuchila kumuja singa muganda mtava sonyi. Kachite singa tatu sonyi wa. Ogenda kuuliza. Nde. Mkukakasa singa tatu sonyi wa. Singa tuwa mga tatu kakasa. Ogenda kuuliza. Wanga wajido kukua wange mbili uwebili wange haka mbemu unsi program zula amazima amutesi kolo chai na choo ya gara tuotuvuze ok program zula amazima banongo tugenda soka tubaleke mutebi muganda we batata wo kwa yogereza ganyiza akona ye
nangamba naye ali mu plan ya kudda embeera bwe libeteredde ajja kudda bwekino gwetugenda osooka otubuuze bw'aba ayagala tujja ebintu nga tubimukwasa nga ye tujja bijja bw'anaabakkiriza ggwe tubiwe ggwe bw'anaaba ye ebintu abikkiriza ng'abitwala tujja kulaba naye ndowooza oliko musanyufu. Oina kintu kyowandyagambye abalabi abakubeereddewo bagambye ekiikalo kino ekisembe ntuusa okwebaza eri muganda wange ono sina muganda we kati ye taata wange owe Uganda ono my daddy era naye ekyamazima akimanyi tekyamazima ntuuse natuuka ku nsi n'embeera nga ku nsi mmanyi mazima nkomye kubanga twaliko wajajjako kemabegako era we navaawo we kye nali nsuula mu bwongo obwo kyali kijja era abakundaka we pa nali nkwatirawo kuba oba ndagawo oba ndagawa naye we twatuuka ewajajja ne tuva n'ewa taata naye olwokulaba bavuga vuzi nagamba tugende mu hoteri ntuliyemmeera nagamba tugenda waka nga sirina we muyita nesooka n'embeezo sijja tunatambula nafunira omulimu ekyamazima muganda wange mukama akuwe ekyosi kubanga sina kyenyinza kuwa mukama akuwe ekyosinga okwagala naye nkusaba era nkusuubiza sigenda kukuswaza mu Uganda wano era mbadde nga daddy bw'akomawo njagala abeere daddy wakubiri gwe taata wange njagala eyozaalire ddala. Okay, program zula amazima bwekyo otambadde mbadde umalukakande abadde ne mutesikola Derek yali ku kamera bano tugenda bale kati daddy bw'aliba akomyewo njasooka njogera ne daddy because twabadde twogera naye jjo era n'olwaleero ndoza tujja kwogera naye tulabe yagenda otutusalirawo programu eno bingi nnyo bikyajja ku programu eno era bingi nnyo bwanaaba akutuuze era famire tujja kulaba famire bwenaamutunulirako ebyobugagga byetunaligaba byona byona tugenda kubanga tubitanya tuba program yaffe online media nayo gyerinnyo channel yaffe ogenda ku subscribinga olikinga kola buli kimu kyonna ky'oyagadde ku channel yaffe nayo zula mazima ku zula mazima express respect until next time bye bye.